baka abane bakala kumachane bagam na kusongera wali nenga te wali adeneche nga songa msepichi o basepiti yake nyili yaka stazu na dalon nakato ya kusongera wali gokolachi gomanyi atenga akaba akusongera akaba katogena kolotya Ndaba la kwa bana. Ona kubetu na koma uwanu. Wajia kuba uinja ulu na alongo. Bela mgumia. Oluso biganye. Nibali ya chukumando. Oluso. Nera ni chukumando bachidamu eche gulo. Newetue kanganga. Nibali ya kukulo ulu unji. Kusito geha. Bachiri deche emi sana. Ata eche gulo. Oluso biganye. Nota tengane bigana. Wachite geha. Nota tengane nebikolachi. Nebigana. Kwaniriza gwa tulaba kupalwa extra tukomye wonate nembozi ya fene kavya amanya ze medi ne munange wiro ku kamera tuli kupalwa extra well leo tukuletedde de omuchalo ono nalongo namutebirecho yeah gemanyago namutebirecho tulabe mbera je tukusanze musi ya mulembe Ori nalongo bana bana babo sicho. Ya bala bange. Babo. Bali mu banga ki. Abana bagena myaka ebe. Simanyo ba bakulira. Omulira bulungi bagena myaka ebiri. Tulabanga tebatambula kiki. Ekiriwo bana abana nabazala ini baba primary aye. Ate ne basanga mu ne byenfuna. Nse mama nsani, nse tata ye. Tata abo ya lagawa. Tata abo tu alitubela fena. Na agenda. Na agenda. Kustege. Tata nakolachi, na agenda. Kwa mnyiza. Panyika mungu. Ngawe beda, tuanyiga. Ye nakolachi, na agenda. Nandekera abana. Simuuliza. Simuuliza. Vadoko kubira kasimu. Tewali. Nandekera ki? Bana abana. Era nza kuziza bana abana. Bwavaamu nza alina okuyiya embeera. Gwe maama gwe ki? Gwe taata okitegeera. Gwe olina oyiya embeera. Obutatambula bwabwe buli bulema oba? Si bulema. Naye kale n'ekyokulya kati nze nkeera kukola ki? Kuyiya. Oluusi tofunye. Oluusi ofunye okitegeera. Okola mirimu ki? Koza ngoye olusi n'okulima kuba kati nze sobola kukola mulimu nti guuguno lwaba n'abaana kuba olyala ono aba akulabye tasobola kuwa mulimu agamba kati bana abaana ogenda kukola mulimu ki kati kwoza ngoye nakola ki nakulima kwoza ngoye nakulima emirimu gyokola ngoye zino zoleza sente nga mmeka kisinziira era oyeza ddi na ddi kya buli lunaku leero ofunye kala tokoze eki tofunye n'olina nga kati kano koba okoze oba 15 naweeya bwotyo sinaki nambeera koza 15 kkoja kolya leero oba ofunye kati oba olina okukolaki okekereza bwotyo kati abaana bano balya dina ddi Nesawa zino era mbadde nakava mu ngoye ono gye nvudde gye munkubidde mbadde nakavaamu nenda bagulira butooke tebana bakulya kufumba bufumbiki kuba kumaca banyweddeko kale kacyayi sijja kulimba kacyayi kyayi mukalu nyonyako kacyayi kati mpaka na kati mpaka naki mpaka na kati Kati ogenda baterako ku butoke toke. Butoko teko ntokose. Kabansuddemu munnyo. Mukama yakola ki? Yeah,
mani. Tamani. Soma zewa chiko singo funa. Ngadara kati kula waina ba na babidi barongo. Katori we katori na mwami. Wanje. Nyumba sente zewa sasulu zijawa. Era kuoza kuno. Era kuoza. Nyumba ya meka. Nyumba ya mituali ena. Mituali ena. Nyumba ya mituali ena. Kati woyeza ngo savinga. Savinga lozo savinga mmeka kubalu. Omala nina kusotu nga tokoze. Nabo na okulachi. Nobuja mza nali nsule ye wamala. Esenge. Nebi ntula babi mfulumiza bufulumia kwe kuda wano. Na hati nali nkolele enu. Nali nkolele enu. Chitegea. Sente nezimba kubwa msaja wamala jenkugama mweyansu ula. Nyumba kati okuje eno mwe nali nkolera muno mayansura inatambula na akola chi muno moyoleza ku ngoye muno mwenjoleza ku ngoye bwentu muno mwenjoleza na atenga mbere wa malaka msaja jiansure yo eno yo natwaliza ko okay miezi ne miezi ebya tukane bigana nene nyumba che ya mangi akola chi hasasura. Sinze. Ya sasuda paka kati. Ya sasuda ke meze ebiri kati meze gadde. Ngaina ku. Inze ochitagera. Inze. Inze ino yiye chokulya. Babo bato bulwotuka. Ugendo saba omulimu. Go ina abana babiri ani agendo ku omulimu. Nsa nali nkola. Nali nkola. Ebintu byense eno. Kati mukulaba okwangu wandyagadde omuntu atulaba akuyamba atyo bakwatireko atya. Olaba biri bintu biri ngabi nga bisatu kyenandisoosa okugamba kale wensula kuba sinza gamba nti sente z'ennyumba kuba mitwalo egi ena ena naye nkubuulire landlord ayinza n'okujja nga tokola ki tolina sente okitegeera n'ekiri awo nze olaba nkola bukozi oluusi kwoza leero sifunye leero ki nga n'ekyokulya kola olunaku tokola ki toyina okitegeera kwegamba nga biri awo okitegeera abaana bano bwe balwala oba gwe olwala okola otya. Nze nkubuulire bwinza n'okunnuma n'embeera awo bwentyo mpaka w'osuuka kuba gwe maama gwe ki mwana akaabye ayagadde ekyokulya gw'oyina okola ki omuwa kyokka nanga naawe obulamu tokola ki toyina naati yaakaabye okitegeera toba ogenda kukola otya neweekakaaba okitegeera mugamba kanzituke abaana bano bakaabidde nzaali nabo okitegeera baabo baabo ennyumba oluusi okulya tolinaamu yadde bino tukola oluusi nkumi ezi zaakubeezaawo buki bulamu ate ng'obusaasaanya ne bukola ki enkera n'osigala kati oli abaakola nti n'okola nalowooza nti naye nga tolina adde ekikumi yadde naye ki. Kati embeera y'okujjanjaba abaana nga balwadde oba ti si balwaze tebalwala si balwaze naye maama era baba balwadde kiba kiyingira mu ki ate nga nange sikola ki sirina okitegeera nange sirina oyiya buyiya kwoza n'okola n'okola jesi oyiya ki bulamu bwaki bw'abaana okitegeera okola nze nkola nze nkola okitegeera naye nkubuulire ayi mukama nze nkola kola era sijja kukola ki sijja gamba nti no sikola ki naye ggwe nkubuulire baabo n'okeera abaana bo ne bakaba oluusi sukaali tofunye naye ng'okola oli akula ayalooza okola ki okola okitegeera
Oli nakola anti nokola chi. Nokola. Zayokola ai mukamu no. Kakati. Mhm. Mhm. Sa. Nalonge mbera jali mu. Sinunji. Wabula tulabanga abana bano bandi bade sazino batambula. Naye bekulula bwekuluzi. Oli ayavula, oli ayavuza mavivi kachono. Mm. Ya yekulula. Nenge yemembe. Naye mbera Justin ti kwera kumacha kwenywera kuchayi. Mm. Na olusoke de toina de nusu ekikumi. Mm. Toina de ki kwegama ngo ina yiya buchi. Buyiya. Oluso biganye ne bali ekikomando ne oluso era ne ekikomando bakidamu ekyegulo. Mm. Ne tuwekanga nga mwenyewe na kukuru obulungi. Kusitogea. Bachiri deche emi sana. Mm. Ate che guloru sibiganyo. Note tengana nebigana. Kusitogea. Note tengana nebikolachi. Nebigana. Note tengana nerechi komando nebakolachi. Nebalia nebakolachi. Mm. Bano bamuzira chisa. Mm. Nebaba wako. Kusitogea. Mm. Kugama kare yembera. Salongo no ine namba ye tusolo mukubirako bali omukubindeko sijirina tajirina yagenda sijirina kati ate singa mbadde njirina tuboli yao singa singo mukubirako oboli yao singo mukubirako sijirina nagambu waika kuza abana bango kitegeera sibasule kuba abana bango nze sisula mwana sisula mwana Ato sibi bana bana binsoke deko. Mm. Kubane nayo omulala mukuru mm. yali mpito. Mm. Ya berawo. Aliwa mama zirobe. Mm. Mm. Aliwa mama zirobe naye bano. Mm. So, tulabanga nalongo. Abulambo ayita mu buzibu nnyo. Abana bano balemeddwa okukula obulungi. Obo kukulango mwana mwana yena uya ndikuza uwe nso nganti ndabirira nendia obo liyao singa ulu sendia to ina adechukumo ukoze lero nkumi sato tewali to ina adechukumo uli muzikiza to ina adechukumo nkumi sato zokoze umuziri demu lero tewali adechi akula tewali adechi Zone kumi sato zona nezikolachi nezisasasa no kitegeera. Nasigala mubanga. Nasigala mubanga kati ate enkeera. Mm. Enkeera. Baba bate baina cha. Hey, ate enkeera. Kwa gamba. Hey, ayi mukama. Banange gwe nali eyonga. Oyina chance oba oyina obusobozi obwandiyambye ku bantu nga bano. Tubadde tusaba okozese chance eyo. Land Road naye mukambwe. Mukambwe era wajja n'abanja era mukambwe. Nawe yandifunye bufunye. Land Road anyone. Wabana. Land Road. Naye mukambwe. Naye nze kyatumulidde n'enkula y'abaana bano kubanda si balwadde nti balwala lwala. Bana balamu Justin ndya. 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 Macho buji ngowo mwana nanywako baka. Kati nange enkera kulebukana oluzi tofunye. Funye w'olukumi kati balina kulya kikomando. Naye mwana oyo asobola kulya kikomando. Oyo mwana mutalina okukera nanywa kacayi. Ne kabaka kalu. Naye tewali sukaali. Byonna tewali. Tewali. Okitegeera. Taata yabwe ono yakomaddyo balabako. Yabaleka bakyali ba bebi. Okulimba kubitusobola n'okugenda gye mwali munoonyeza. Hmm. Yabaleka nga bakyali ba bebi. Okulimba kubi. Wali we mwali munoonyeza ndyoke nje nziruke wano. Hmm. Eh? Hmm. Nga bakyali ba bebi eniwe mbasitulirawa. Bana abaana. Bakulidde muki. Mikono egyange. Nengumira buli kimu ku babange n'abasuulirane. Salongo na awansonga kye yamusuuza w'abaana. Kyali bwe kiti, nange sijja waayiriza ate sijja kukola ki. Mwebyo ebiseera nange nali nywamu. Okitegeera. Nga ye kale ye nsonga gyawa, mbu nze nkola ki. Kyonywamu. Mbu nywamu naye ate nga nali nkola ate be bano bantu bange benkola ki. Benkola naye ate be bampa ku mirimu mpaka nakati. Mpaka nakati era nva kukola nva kwoza. Okitegeera. Nva kwoza. Ye yali agamba neri yali aba
abali bamuwe ngambo kitegera mwenzi kati wembanzi zeno mbanze kolachi nenga bantu banaffe okitegera ate bandabiride ne bana abana bo batoliwo ne bakuwa kati jjola segade mukujja saza ne amade temugena kolachi kundaba bana badde kagoma nafude saa 10 ne mwazika na yinyira saa 12 ofeka wanda nogende kagoma ogenze kuoza utambula otye urugenda yo jana tambude kati wena badze omazokola ne nkola kinene nyene nkola ki kati ye bamu wange ngamba naye nganze nze kola ki kwekolero kitegera ye oyanda banganze zenu ye aloza anti nze kola ki kunywa okitegera abamuwe ngamba nga bakola ki bamuwa naye nganze kwekolera era nza kuza abana naye ate bano bantu bannange bano bebagamba kyaze muno bebakuza abana abaana bange Roba toliwo. Yagala obere nabate be. Baba yamide bana abana bange. Sina sente naye bana ate bamanyi. Bakola ki? Bakumanyi. Tabasola kuma mwana wangu oyo kya kulya. Oba ono. Ne bakimulyako. Sina baba kya kulya naye nga baba abawaddedda. Ate eno gye nali gye bali mamwenge gye bamuwere ngamba mbu nokola ki? Nnywa. Sokati yewe chechea mutabula na sikati. Nangenda. Nandekera abana. Nandekera abana. Nakolachi? Nakulekera abana. Nandekera abana. Nangeno jenfune emirimu. Ate bantu banange bano bampe emirimu. Nze sibula kikumi nga zeno. Chiba chibi? Chiba chibi. So, embera na rongo jali mujola ba. Kiba kibi. Abe babiri balongo. Balina bagenda myaka ebiri naye bambi. Bakyalemereddwa okutambula olw'ensonga y'ebyendya diet. Olaba nti kyandivaamu ate obulema bwe tutayanguwa. Kuba baatuuka dda okutambula. Dete simu yange. Naye kati bekula bwekuluzi. Naye ye ensonga gy'asinga okuwa. Ensonga jawa yeye ya diet. So twandisabye omuntu yennanga oli eyo ngo ino obuyambi bwandibadde osobola okufalinga erinnalongo bambi obumuwe. Kuba ku nnamba z'essimu ezo zolaba wansi awo tujja butuusa era tujja kukwata akatambi nga tubutuusizza kuba tuzze nga tukikola. So tusaba yenna ali eyo naddala mu byokulya kuba abaana banonze be basinga okunnuma yes n'ennyumba n'ennyumba ya mitwalo ena. N'emirimu kale, n'emirimu sina mirimu oluusi toyina awo. Singa ekyokukola osobola olabirira abaana bo. Ne kati ekyokukola tewali. Tewali kuyiya buyiya. Bombi balenzi oba ndaba bafaanagana. Bawala. Bombi bawala bonna. Nakato ne babiri. Bade mekuliko oba omulenzi n'omuwala. Bawala. Oli babiri ono nakato. Kyokulya oluusi ofunye emirimu oluusi tofunye n'obeera anyway. Ngononya na nusu bitano n'otaja. Ebitano. Nebikubula. Nebikubula. N'obeera ng'otaja ate nga bano tebasobola nakuwa kitega baba manyi tino okola. Nga toyina. Nga toyina. Abaana bano balekera ani ng'ogenza okukola. Oluusi ngenda nabo era tubadde ffenna nga wenvudde nabo eri. Tuba ffenna. Wemba ngenze wala anyway. Uba ugenze wala okola otya? Ngenda nabo. Olwoko wala obuzibu bwe bandifunye. Oluusi kati bayonoonye buli omu aba amwika mwana kitegeera. Ebityo bikola ki? Ebipeera kati awo oluusi okoze 10 3 2 enkeera. Kati wali osazeeko ku magezi ng'olaba abaana baganya otambula n'ogamba bakamba twaleko mu bwana. Bandagirira, bandagiri. Bano balaba kati oli omulaba ayavuza ki amaviivi. Luli yabadde takikola okitegeera. Kati ono alabirako oli kati naye atandise okola ki? Okwavuza amaviivi. N'oluusi n'ebyokulya. Bakulagirira nti obakola otya basobola okukolawo okukola. Tewali. Bo bennyini beekolera bokka. N'ekirala byakulya. Ekyokulya ekyo kitegeerekeka kyakulya kye kibalemeseza. Byakulya.
Dero okoze obusente obusasaanyiza ne bukola ki? Ne bugwawo. Enkeera. Mwana bayitaga nanywa kacyayi. Naliirako ekyokulya n'akola ki? N'abeerawo. Nga woyiye ekyemisana. Okitegeera. Ne kati tewali pulaani. Tewali pulaani nze mama nze taata nze alina oyiga nzaka nange oluusi ne bigaana. N'olomba n'obanga muki. Omunaku ate nga oli mukozi. Nze nali nkola naye baana. Ate tobeevumi tobasuule wali tokole ki. N'otambulira oluusi tokoze oluusi tokoze ki. Tokoze. Kati omuntu wandyagadde oba wandisabye akuyambya atya akuyamba atya singa gyali. Nyumba eno ne bizinensi yo njagala kuba nze ni muntu muki mukozi ne bizinensi njagala bizinensi ki bwoba wakola katugeze waliya omuntu abadde nali nkozeeko lwakuba nti bizinensi gye nali nkozeeko muganda wange yanteekamu ssente nyama ya mutwe eyo ne kati essaawa zino tekikyakola ki ate naye kirala tekyakola. Oba eyinza okukola simanyi kale saawa zinovaamu ekitegeera nga ogikola otya ng'ofumba n'otwala ku no ne bansanga awo ekitegeera eringa wooteeri ofumbirako muwogo no ekitegeera byonna nali anyway ne bwa dobbi kuba bwe bwa dobbi nali mbukoledde eri kagoma ng'oyozesa kyuma obangalo ngalo Kati wa dobi bwetaaga ki? Anti n'ekizimbe kiba kyetaaga ki? Abantu basobola. Kati n'obwo waliwo akayumba kati kwegamba byonna bino bibala abalamu nga tokola ki? Nene ennyama y'omutwe naye era oba olina funa w'opangisa. W'opangisa oba kayumba. Ennyama y'omutwe kapita waya abawameka. Muganda wange yataramu gundi. Saamanya ssente kati oba olina ogula sepiti ogula essowaani ogula ebiki ate nga n'ekifo w'ogenda okukolera nga nawe wakola ki wafuna nga nawe wafuna nti ogenda tunda emmaali yo etambule ekole ki eggweewo si bwe kiri wano wayinza okukola naye kati akayumba nali nkolera era awali eri kukikkirira wano buno buyumba bwamu buli mu ssente nga mmeka simanyi kale kenalimu luli emabega nga ne bana abaana bakyali ba bebe kali ka mitwalo egye etaano wali wakola kitegeeza omutwe gutambulirako ki kigere nedda omutwe gutambulirako muwogo oba kine lumonde kale ze bizinesi nali mbadde ogwente ze bizinesi nali nkoze ki ze nali mbaddemu obwadobi obwo kuba obwadobi nali ate obwadobi nali nabukolera kagoma tegeza obwadobi obusobolera ddala nyo sikinamu buzibu kubeera oli nojyoza ngoye njyoza ngoye oba olinawo oli bazikusanza ate awo kisingako watu odda mukutambula nakuleka wali baana bokka nobeera nabaawo awo bizinesi so singa okulajanye kisinga okunnuma kyakula leero okoze enkeera tokoze tolina adde nusu ekikumi nonoonya n'onusu olukumi ne lukola ki ne luwula okoze oluusi okoze 1,300 buwedde kati onaaba akulabe n'oba omugambe mpola nnusu 1,000 obwedde oli waali eri okola ki okola n'agaana okitegeera n'agaana gwakola buli lunaku okitegeera gwakola buli lunaku n'ogaa mukama katonda n'obeera ng'obonaabona okitegeera ng'obonaabona anyway kyekisinga okunnuma atalinaamu oluusi obukoze bambi okoze nga tosigazaawo yadde nnusu eki bonna busaasaanye oguzeemu ekyokulya kando ne sabbuuni oluusi abaana bo ne baguba naye ng'okola oli akulaba nti nookola n'alowooza nti nookola ki okola nnyo kitegeera naye nga bambi oluusi okozebwakulya
kwa kuli atenga na wote bukoze. Chimata bukoze. Kukumi sato batano. Uline woja no mga mnae. Kola yonu sulukume agamba sirina. Gwakola mumutima. Tache kugambia gwakola. Uchita gera. Songa ten kumi sato tazigula lita ya mga sukari. Uguzeko. Otuwa ndato alukumu. Uguzeko ba emmere. Kati uguzeko emmereche. Simani, matoke garukumi gaba ameka. Gaba ameka. Olu sineche gulo muli alu olu. Sina banze na kulia. Na yunga we mbo olu. Kana wa kulio kufadi. Sina wa kulia. Abla bana banu vena wadeko chains. Na yenzo omuntu omukulu. Na lidejo. Paka nakati. Olekedeza bana ne bakolachi. Nga ne obusente ne bakolachi. Olha, na yatenga butono kachenkera. So bananga yeyo yenna nga wandi baddeko no buyambi bo enkera wanalongo tubwaniriza salongo yagenda chokane simu tewali amanji ali abana babano bakonzibye katugambe kubanga omuntu akata sonde kutambula ngata tuse kuleve tambula segeza akonzibye kino nno kisobola vamu obulema otuba tetukoze tetulina kyetukozeewo so ng'obudde buno ekyokkola kyangu kyandibadde kyakubafunira kyakulya babeere ku diet ennungi yes n'obutaba nnungi nnyo emalayo naye omuntu okuba nga alinawo kasoya ku makya kanywa ka alinawo kasukaali kamama akayumba kasasulwa kuba ka mitwalo ena so ndaba nga kiyinza okuba beta okusinga okwesuirayo gwanagamba so gwe wenna ali eyo twandikusabye bambi obeebo extending erinaalongo ono olw'ensonga obulamu bwayitamu buzibu ddala naddala ng'alina abaana babiri abato nawogansaba omulimu bagamba nedda bagamba nedda abalemeddwa otambula ate nga naye yennyini talina busobozi oba talina mbeera gyasobola kuteekawo basobole kutambula kama jia kudizao wanaboje kuba kunamba zi simu ezo era tujja kukoma wano wenyine na rongo lero tuze nga yes emboze eno yanaku gye tulidde ne tukakasa oba tukkiriza nti lwe tukomawo ojja kufuna kamwenye mwenye naga amaziga agennaku oba oliawo lwe tunakomawo ganaaba amaziga gasanu esawa zino tetulina kyakukola okujjako okutegeeza abalabi baffe okubaka obuyambi bwe bakuweereza so programu zino twasalawo okuzikola nga twagala omuntu okusembeza omuntu ali mu mbeera eno tumusembeze gwe awooli gwali mu kutulaba naye tetubakuleetera kubalaba kunyumirwa oba kubakwatibwako nnaku kyekyokka wabula tubakuleetera osobole okubaako kyokola gwe ng'omuntu kyonna ky'oba osobodde nekiba kyakwambala tulaba nga kyetaagisa lwakubadde essaawa zino kiri agent kyetulaba kyakulya ky'abaana bano nakuse kiwalinga we basula then ebisigadde tunabikwatako mpolampola awo kyali ku Palwan Extra tuli mu program ya fene emboozi ekaabya endiidi ekaabya nakubadde olumu twegumya naye nga waliwo kyolaba nga kikususeeko bwe ntunuuyira abaana bano ndowooza ku bange ne mbateeka mu kifaananyi ekyo so nandisabye nnyo naawe ali eyo olowooze ku baana bo olowooze ne ku baana banaalongo ono kyewandiwulidde nga abaana bo bali mu mbeera eno naye essaawa zino kyawulira sisuubira nti omuntu yenna ng'oli muzadde oyinza okubuusa ekintu eky'amaaso okay naalongo waliwo obubaka bwonna bwewandyagadde okuyisaawo nga nga tumaliriza oba osaba ku buyambi mu ngeri ki bwe kyo kituufu nkubuulire obubaka bwe mpisaawo obubaka bwe mpisaawo nyumba eno oluusi n'ennyumba n'eri bango byabugoba bintu nga siina ki nyumba kale nekino emirimu gyange siina mirimu kati nga we nkunyonnyoddemu siina mirimu leero tokoze ki tokoze kitegeera
singa nange fana na bulungi ngokola era kulaba ngochi akulaba mbuno okola yalozo okolo kitegeera nenga tamanchi kuli mutimo kitegeera buyambi babuyambi okitegeera buyambi oberawo bana boloso yu okere afumbire kwa kachia ibanyweko nubo genze nukolachi nukola obango kuzechi kale inga tori yao mchi kupulesho chitegeda oba kupulesha abana leiru balinde chikatite banale nange kenini umukula akola wenza nao kugwa mbafu na iwe gumia maa kwe gumia we gumia nga kuluma na inga tui nacha kukola hey ukolotia ukolotia tewali bo ina kwe gumia buchi kwe gumia okay kwe maa kubela nechi tunga chikuluma kwe maa kubela nechi tunga chikuluma muti mochite gera zeni mwana mutate zeni mtu mkozi aine miaka emeka zeni miaka abiri mwesatu abiri mwesatu chisegeza wazaira kwa miaka nga abiri kumi marini mtu zeni mtu just imbera ne wagomba fana na kuunga banu meka tu kuzi mkumi sato nugula dia kazi gaga kolachi sabuni na sabuni olusa olusa na abandu olumu na ambula kuzi mkumi sato zume kazi sasa anu chite gira mochisikira kumuti mochite gira sembera tumalirize nobera n'ekintu ky'okumutima tokigambe muntu oli akugamba gwakulaba okola nenga bambi byoba okoze nga tewali obukoze bwona nebusana nebukolaki nebugwawo mwana nebugwa mwana atafunye sabuni takozeki tebusasanirawo bandirodye naokolaki abanja embeera bwetyo bweri nalongo gyayitamu tusaba obuntu atuyambako oba abantu abatuyambako nalongo kijja kuba bulungi beera mugumu embeera egenda teriira tubana ebitunyika ku mutima naye ana temunenya muntu yetta kiba kimunyize nga kimutuuse kati nzonda kati wewe tabano balekewa ndio no otu kana obitebereza muno gayi mukama ngoke nyini gwokola chi gomani gomani gwokola chi gomani baba obulaba oyi yana oteteka yana oteteka ya buli chi baka abane bakala kumacha ne bagam na kusongera wali nenga te wali adene chi nga songa msepishi oh basepiti yake nyili yaka stazu na dalon nakato ya kusongera wali gokolachi gomanyi hey songeda eh atenga akaba akusongera akaba katogena kolotya ogena kolotya nnage kati gwo bomanyi oba ofunye emirimu oba tofunye gwokolaki gwomanyi oluso nkoze enkumi satu zaweddewo jjo bali wano baka abatofunye emirimu kitegeera life gyoba okolaki gyetambuliramu tofunye emirimu kijja kuba bulungi tofunye emirimu beera mugumu kakati nalongo ono katumuleke asooke abeeko kyayiiza abaana tulabe tofunye emirimu oli awo kwegamba obulamu nosokano wali obaddeko mweyo life omuntu ali omuntu nze nali nabika bulungi naye kati sawa zino zoli ne wampita omulalu kyakola
Olberawo. Lero tofunye mirimu. Lero ofunye. Nze ndi mwana muto. Nina byona byona kati. Abana abo buli wotuka ononye mirimu. Era bano ba customer bange. Baba kwera to lusiba kwa de 13. Simali andaka lowale. Baba kwa de 13. Bakwa de meka. Ochitegera. Olberawo. No sirika henga byono bikwasa ki nze kindi ku mutima wana simirembe siki simirembe mwana muto naye wiranga bikutama no wajawa nze ne chawa naye soka ne sirika mu owulira Katusabe wabewe ekikolebwa tulaba embeera gy'olimu era tukikkiriza nti si nnungi naye tukakasa onaku lwe tunaakomawo wano wajja kubaawo enjawulo Nnaalongo beera mugumu wajja kubaawo enjawulo onaku lwe tunaakomawo wano ggwe onaku lw'onaalaba akasimu nga tukukubidde nti Nnaalongo tujja kiyinza obutaba kinene naye nga kijja kubaawo gobeera mu gumukwatiriramu tusobole okumalako olunaku olwo olugenda okutuuka onakuleetera essanyu nga w'oli okiwulidde nnyabo ngera ogumemu ogumye ebbanga ddene ebyobaddewo era tusaba ogende maaso nakati ompe essimu yange ogende maaso n'okukuma owulidde owulidde kyeggambye ogumidde ebbanga si kyekyo yongera ogumemu katono ffe tuzze era tujja kukomawo naye naku lwe tukomawo kkiriza wajja kubaawo nekanaaba katono ne wanaaba teri avuddeyo nti ono ffe tujja kubaako embeera gye tukuteerawo kubanga sigwe gusoose era tuzze tugikola newankubadde tebaya amaanyi naye nga tujja kukwasizaako ne bannaffe bajja kukwasizaako gye bali eyabatulaba owulidde eyo era mugumu era mugumu nakato ne babirye beetaaga ebintu bingi gwatulaba ali eyo abaana bano abato beetaaga engoye beetaaga okulya okusingira ddala kulya ew'okusula ennyumba renti wa mitwalo ena kitegeeza emitwalo ana kumpi oba omuntu omusasuliddemu akamulamba ate ng'abamu tuli eyo oba muli eyo ng'osula mu nyumba ya mitwalo ataano ng'ate ono emitwalo ana gamusasulira ennyumba mwaka mulamba myezi kkumi so tusaba ng'olina ky'olina kyonna bambi yamba omukyalo ono n'abalala betuze tukuleetera abali mu mbeera bw'eti nsigadde nze Medi ne munnange William ali ku kamera nga tukutuusaako emboozi eno ekaabya ku Pearl One Extra. Tukubiriza okusubscribinga okunyiga notification button yeeyo so that buli lwe tuba tutaddeyo emboozi eno oba efaanana bw'eti ofuna notification n'okola ki n'osobola okutulaba. Tukubiriza okuyamba ku bantu bano bwe tuleeta nziramu kyogera era nja kyogera ppaka. Tetubaleeta gwe kunyumirwa kubalaba oba kusunga oba kubanakuwalirako wabula tubaleeta obeeko ky'omuyambako nga ggwe newe n'ababulangiti ffe tujja kujjawo w'oli tuginone tugimuleetere newe zina bakiro za sukaali bbiri tujja kujja w'oli tuzinone tuzimuleetere wonaaba osobodde mobile money era tujja zituuse era wetunaaba tuzze wano nga tukomyewo tujja bibalaga. Wemba mulimu ky'ogamba nti nze naweereza kino naye sikirabye
oyogere. Kale, sigala nga wekumide kupalwa extra. Siga denze midi. Nalongo, loza tukusibule. Kale, denze nyesibu. Webale kuogeda kona fe. Na hitu kugumia antije uja. Mbange tono. Siri awala. Tujia koma uwano. Ndowe tukuziri edo. Tetuwa ganti tujia kuda. Ngawe tukumia uli edo. Ila tujia kukoma u. Kuno tujia kukoma u na echi ndu. Chonache tunaba tufunye. Kachibe chitono chiti ya tukusabe edo jia chikiriza. Katukuleke otetenkanize abalongo bano. Kwa katiba na atelo kusimbula. Chaya arabika weddemu. Bami nyo tena kumacho. Gwe! Ne katembera ndoza baji manyira. Baji manyira, otu kana wano manyira mbera. Na ye, uja tele ira, babede bagumu. Na yebera mugumu gwe. Zena viva uko. Tupo wa. Gena maso ne emili mujo. Chone china hawa chikozeshi. So mlabi wafalia yotu kubiliza. Baka mbera joteka u. Oboli yao katonda na kusasua mungeri na we, jota manyi. Na ye, wali ba kusasua dolichi manyati. Wano katonda na nyambi, wawa na longo nungwe na yamba kwa wano ne wali. Okay, kali, katupatakano mungu ndio gudako, hakuma atakumi la mpeda.